prn media gwe yonna gy'osinziira okuba nga wekuumidde ku mukutu tugamba bugambi subscribe nga onyige naakaakadde osobole okuba nga update zonna ezigenda umaaso mu ggwanga uganda ozifuna bulungi nnyo era nga nesaawa zino amawulire getwakafuna amawulire agaakagwaawo ge mawulire ag'omukulu amanyiddwa nga gyeno katumba wamala omukulu ono nga yaliko kommanda wamagye era njibwa ne bamuggyayo ne basobola okuba nga bamuteeka mu ddaala ly'okuba nti essaawa zino yakulira ensonga zebya transporti naye amawulire getwakafuna ku makye ga leero galaga nti akubiddwa amasasi era n'addusibwa mu ddwaliro okusobola okuba nga bamulongoosa embeera gyalimu yombi naye mu stori enoffe tujjukirako omukulu amanyiddwa nga lwabaogwo waliwo akatambi akatambula ka adio akavaayo nga omukulu lwabaogo anyonyola ngaayina miting gyeyalimu nganyonyola abantu nga bwabagamba nti fena tumanyi nti gye nokatumba wamala wetwamusa mutrant amaanyi eyafuna mangi twetaaga oggamukendeezaako tetumanyi ki kyeyali ategeeza naye nga yali alaga nti bamugyayo mu maye ne bamuzza mu nsonga zebya transport basobole omukendeeza kumanyi gayina naye omukulu ono esaawa zino waba akubiddwa amasasi wandibaawo olukwatagana okuba nti balina engeri gye bagala ostopingamu gye nokatumba wamala kubanga bamujyayo mu bintu bya updf nebamuzza mu nsonga zebya transport ebyo naye ate yasigala musajja mukozi e tetumanyi kigenda kuddako naye nga lwabe ogo ono tujjukira yagamba agenda kussaawo ayagala abeerewo k embeera ya keosi basobole okubanga batuukiriza ebigendererwa byabwe era nga ku macya ga leero omukulu gye nokatumba amala yebamukubya amasasi naye addusiddwa mu ddwaliro okusobola okubanga ajjanjabibwa tetumanyi oba olukwe luno gyeluvudde ewalwaba ogo nga wetwamuwulira mukatambiakamu oba neda naye nga yebyebigenda umaaso mugavumenti yati buhabulwa mus omanyi ti buhabulwa bantu bebanolusi naye bamutabukako controlinga nebatandika okwekuba bokanabokadia amawulire mangi tuba tugakutusaoinanna